Olwaleero Minisita w'ebyenguudo n'ebyentambula Yinginiya Monica Ntegazuba ngali wamu ne Minisita omubeezi w'ebyentambula Agrey Bagyire balambuziddwa olutindo olupya oluzimbibwa e Jinja. Olutindo luno luzimbiddwa ku mutindo gwa nsi yonna era nga luyimiridde ku misingi ebiri kyokka nga lusinga kuwanirirwa waya oba ziyite kebo eziruteereddwako. Naye kati zino cables eziri waggulu ze zitwala obuzito. Kale ekyo sirowooza zimanyi bridge mmeka ze tulina wano mu Africa. Mu Uganda, West Africa, tetuzirina ze tuyita Cable State Bridge. Minister Azuba agamba nti olutindo luno nga luwedde, emmotoka ezituka obuzito obutazigwanidde si za kuluyitako. Kuliko ebintu ebirala bingi, wano ojja kuba ng'eraba emmotoka ezijja, ekola ne county, eraba ebikyamu ebiziriko, kati kuliko ne facility okulaba emmotoka ezijja nga ziyisaamu mu buzito. Emmotoka eri supposed okolebwa. Kati ekyo nakyo tukikozeseza ekinaatuyamba. Emmotoka zonna ezirina obuzito okuba nti tezisobola, teziyita wano. Baba pikipiki n'obugaali bakusigala nga bakozesa olutindo olukadde. Nsonga nti tulina bw'obeera ne bridge oyetaaga kubeera ne bridge endala. Another way in case waliwo emergency. So eyo state ejja kweyongera maaso naye tetugenda gijjawo oba kugistoppinga motorcycles ab'eggaali. Erinnya ly'olutindo lino lyakwasanguzibwa nga luguddwawo mu butongole wabula nga tutegeezeddwa nti lugenda kubaako ebintu bannayuganda bye batanaba kulabako ku ntindo ndala wano mu ggwanga. Especially ekiro mujja kiraba nti ejja kuleeta n'abantu okulaba okujja ate bwe bajja ne bagiraba ate naffe nga tufuna wano ne mu Jinja yonna. Minisita ne banne okulambula olutindo luno babadde baagala kulaba omulimu we gutuuse nga lusuubirwa okuggulwawo President Museveni ku lwokusatu lwa wiiki ejja. Juma Kiria, NTV ku ssaawa emu.